Nze waso Emmanuel, muli mutya mikono gyaffe mwebale nnyo okwanga mutugoberera. Manje tuli bulungi fena, ennaku z'omwezi ziri mwenda, omwezi ogw'omukaaga, olunaku lwa bazira, eggwanga likedde mu kiyongobero oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa. Kwabadde munnamagye omugundivu ennyo kati omugenzi Major General Kasirye Gwanga afiridde mu ddwaliro lye Nakasero oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya wiiki singa bbiri ng'olumbe lumbala embiriizi. Omugenzi Kasirye Gwanga abadde munnamagye omukukutivu ennyo, ensi gwe badde kkiririzaamu, ensi gwe badde yagala ennyo, naye nga we butuukidde olwaleero afuuse mugenzi. Wiiki ziri mu bbiri azimazeeko nga tali bulungi, abadde yalongoosebwa nga yafuna surgery naye nga yamufuula nnafu. Emyezi gino egisembyeyo okuvanga mu January okutuuka olwaleero w'afiiridde mu gw'omukaaga, abadde nga on and off nga wiikisi bbiri w'abeera nga mulamu, wiikisi eziddako ebbiri abeera mu ddwaliro, omwezi oguddako wabanga mulamu, oguddako abeera mulwadde. Abadde atuuse ng'obulwadde bwamugonza ng'embeera ye si nnungi, naye ng'abadde under the guidance eya UPDF nga buli kimu bakiteekinga over okusobola okulabika nti ajjanjabibwa. Omusajja ono omugenzi afiiridde ku myaka 68 era ng'afudde olunaku lwaleero, ennaku z'omwezi mwenda. Afudde ng'omuzira kubanga olunaku lwaleero tubadde celebratinga olunaku lw'abazira b'eggwanga lino. Afudde ng'omuzira yennyini era ajja kubeera muzira era alibeera omuzira mu ggwanga lino mirembe n'emirembe. Amiina. Omu ku basajja abadde basinga okukkiririzibwa mu magye nga bayogera ekigambo ng'ensi esobola okiwerigamba nti mutuufu Kasirye Gwanga yayogedde kino. Buli omu n'akiwuliza n'abako wakiteeka. Abadde musajja patriot oba komita patriot mwoyo gwa ggwanga ng'akkiririza nnyo mu nkola y'okwagala ensi eno era nga y'omu ku badde bakkiririza mu President Museveni nti President Museveni ye mukulembeze ggwanga era nga bw'atyo buli kimu abadde ng'akikola nga bwe kirina okukolebwa to make sure nti eggwanga ligenda maaso. Kasirye Gwanga tajja kwerabira ebyafaayo bingi ennyo byalese ku nsi n'ebyabadde akoledde abantu ndala b'ebusujju, ab'emitiyana n'ab'emubende ekitundu ekyo region eyo. Eyo Kasirye Gwanga ddala abadde musajja w'amaanyi nga bw'okiwa. Kitalo nnyo eri famire, eri mikwano gyaffe mwenna, mwenna abaana ba Kasirye Gwanga bambi tubasaasiddeko nnyo, tuli wamu nammwe olw'okufiirwako muzeeyi wammwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala mwenna, kitalo ddala nga bw'okiwulira. Tunyoleddwa wamu nammwe mu butuufu, tusaaliddwa nnyo era tufiiriddwa nnyo musajja abadde w'amaanyi ennyo omukulu Kasirye Gwanga. Ku myaka gye 68 yazaalibwa 1952 afudde 2022 ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omukaaga. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Tujja kulinda gavumenti UPDF ate bajja kutulambika ku ki ekinaddako n'ebinaagenda maaso ku nziika ya Kasirye Gwanga. Ekibi ennyo ekinnumyemu nti afiiridde mu biseera ng'eggwanga liri mu corona, liri mu covid ng'okuziika nga mulina kuziika abantu abatasukka 10 enkuŋŋaana, you know, scientific burial, my friend. Kwegamba kibi nnyo nnyo nnyo. Seriously, kye kisinza okunnuma mbyo nti ate omusajja ono tagenda kusobola kufuna ono eri esembayo mu butuufu. Corona atukoze bubi nnyo but simanyi kyandibaddewo singa tabadde corona ono. Naye katulinde amagye gajja kwatubuulira guidance kubanga abadde munnamagye eyagaana okugawummula, yaganyukamu awo n'amala n'agaddira n'agamba nti ye munnamagye era alifa munnamagye era afudde munnamagye ku ddeala ly'obwa Major General Kasirye Gwanga.